Essula ya 27. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayimbadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba, n'ayita Esawu omwana we omubereberye n'amugamba nti, mwana wange, n'amugamba nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, laba nno nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Kale kaakano nkwegayirira, ddira by'oyizza, omufuko gwo n'omutego gwo, ogende mu nsiko onjiggire omuyiggo. Era onnongooseze ennyama ey'akawoowo nga bwe njagala, ogindeetere ndye, obulamu bwange bukusabire omukisa nga sinnafa. Lebeka n'awulira Isaaka bwe yayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Lebeka n'agamba Yakobo omwana we nti, laba, mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda wo nti, ndeetera omuyiggo, onnongooseze ennyama ey'akawoowo, ndye nkusabire omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Kale kaakano mwana wange, wulira eddoboozi lyange ng'ebyo bwe biri bye nkulagira. Genda kaakano eri embuzi, onkimireyo abaana b'embuzi abalungi 2, nange naazirongooseza kitaawo okuba ennyama ey'akawoowo nga bw'ayagala. Naawe onoogitwalira kitaawo alye, alyoke akusabire omukisa nga tannafa. Yakobo n'agamba Lebeka nnyina nti, laba, Esawu muganda wange ye musajja ow'obwoya, nange omubiri gwange guseerera. Mpozi kitange anampeeweetako, nange naafaanana gy'ali ng'omulimba, era neereetako okukolimirwa so si mukisa. Nnyina n'amugamba nti, okukolimirwa kwo kubeere ku nze, mwana wange. Kino kyokka wulira eddoboozi lyange, ogende obinkimire. N'agenda n'abikima n'abireetera nnyina. Nnyina n'alongoosa ennyama y'akawoowo nga kitaawe bwe yayagala. Lebeka n'addira ebyambalo ebirungi ebya Esawu omwana we omubereberye ebyali naye mu nnyumba, n'ayambaza ebyo Yakobo omwana we omuto. N'ateeka amaliba g'abaana b'embuzi ku ngalo ze ne ku nsingo awaseerera. N'awa omwana we Yakobo mu ngalo ze ennyama y'akawoowo n'emmere bye yali alongoosezza. N'ajja eri kitaawe n'ayogera nti, kitange. N'ayogera nti, nze nzuuno, ggwe ani mwana wange? Yakobo n'agamba kitaawe nti, nze Esawu omwana wo omubereberye, era nkoze nga bw'ondagidde. Golokoka nkwegayirira, otuule oli ku muyiggo gwange, obulamu bwo bunsabire omukisa. Isaaka n'agamba omwana we nti, kiki ekigukulabisizza amangu bwe kityo mwana wange? N'ayogera nti, kubanga Mukama Katonda wambedde. Isaaka n'agamba Yakobo nti, sembera nkwegayiridde, nkweweeteko mwana wange, oba ggwe mwana wange Esawu ddala ddala, nanti ki si yeewuuyo. Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe, n'amweweetako, n'ayogera nti, eddoboozi ly'eddoboozi lya Yakobo, naye engalo ze ngalo za Esawu. N'atamwekkaanya, kubanga engalo ze zaaliko obwoya, ng'engalo za muganda we Esawu. Kale n'amusabira omukisa. N'ayogera nti, gwe mwana wange Esawu ddala ddala. N'ayogera nti, nze nzuuyo. N'ayogera nti, gunsembereze, nange naalya ku muyiggo ogw'omwana wange, obulamu bwange bukusabire omukisa. N'agusembeza gy'ali, n'alya, n'amuleetera omwenge, n'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti, sembera kaakano, onnywegere mwana wange. N'asembera, n'amunywegera, n'awulira akaloosa ak'ebyambalo bye, n'amusabira omukisa. N'ayogera nti, laba, akaloosa ak'omwana wange kalinganga akaloosa ak'ennimiro Mukama gy'awadde omukisa. Era Katonda akuwenga ku musulo oguva mu ggulu, ne ku bugimu obw'ensi, n'eŋŋano nnyingi n'omwenge mungi. Abantu bakuweerezenga, n'amawanga gakuvunnamirenga. Ofugenga baganda bo, n'abaana ba nnyoko bakuvunnamirenga. Akolimirwenga buli akukolimira, era aweebwenga omukisa buli akusabira omukisa. Awo olwatuuka Isaaka bwe yali nga kyajja amala okusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo tannaviira ddala eri Isaaka kitaawe, Esawu muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga. Era naye n'alongoosa ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe. N'agamba kitaawe nti, kitange agolokoke, ali ku muyiggo ogw'omwana we, obulamu bwo bunsabire omukisa. Isaaka kitaawe n'amugamba nti, ggwe ani? N'ayogera nti, nze mwana wo omubereberye wo Esawu. Isaaka n'akankana nnyo nnyini, n'ayogera nti, kale ani oyo eyayizza omuyiggo n'agundeetera?
nange ndidde ku byonna nga tonnajja ne musabira omukisa. Era naye n'okuweebwa aliweebwa omukisa. Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba okukaaba okunene ennyo era okw'ennaku ennyingi. N'agamba kitaawe nti, nsabira nze era nange, ayi kitange. N'ayogera nti, muganda wazze ng'alimba era akuggyeeko omukisa gwo. N'ayogera nti, teyatuumibwa bulungi erinnya lya Yakobo, kubanga annyingiridde mu byange emirundi gino gyombi. Yanziyako eby'obukulu bwange ne kaakano laba nziyeeko mukisa gwange. N'ayogera nti, tonterekedde nange mukisa. Isaaka n'addamu n'agamba Esawu nti, laba muwadde okukufuganga ggwe ne baganda be bonna mbawadde eriyo okumuweerezanga, era mujjanjabye n'eŋŋano n'omwenge. Kale kiki kye naakukolera ggwe mwana wange? Esawu n'agamba kitaawe nti, olina omukisa gumu gwokka kitange? Nsabira nze era nange, ayi kitange. Esawu n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Isaaka kitaawe n'addamu n'amugamba nti, laba ennyumba ye eneebanga ya bugimu bwa nsi era ya musulo oguva mu ggulu waggulu. N'ekitala kyo kye kinaakuwanga obulamu era onooweerezanga muganda wo, era olulituuka bw'olyesumattula olikunkumula ekikoligo kye okuva mu bulago bwo. Esawu n'akyawa Yakobo olw'omukisa kitaawe gwe yamusabira. Esawu n'ayogera mu mutima gwe nti, ennaku ez'okukaabira kitange ziritera okutuuka, ne ndyoka nzita muganda wange Yakobo. Ne babuulira Lebeka ebigambo bya Esawu omwana we omubereberye. N'atuma n'ayita Yakobo omwana we omuto n'amugamba nti, laba muganda wo Esawu mu bigambo byo yeesanyusa ng'ateesa okukutta. Kale kaakano mwana wange wulira eddoboozi lyange, ogolokoke oddukire eri Labani mwannyinaze mu Kalani, omaleyo naye ennaku si nnyingi okutuusa obukambwe bwa muganda wo lwe bulyekooloobya. Obusungu bwa muganda wo lwe bulyekooloobya gy'oli, naye lwalyerabira kye wamukolera ne ndyoka ntuma ne nkuggyayo. Kiki ekyandinfiisizzaako mwembi ku lunaku olumu? Lebeka n'agamba Isaaka nti, obulamu bwange bunkooyesezza olw'abaana ba Keesi. Yakobo bw'aliwasa omukazi ku bawala ba Keesi abalinga abo ku bawala ab'omu nsi eno, obulamu bwange bulingasa butya?